amukwano gwange nga tweyongerayo n'okuyiga kwaffe okusinza katonda nebintu byaffe okusinza oba okugaba kitundu mu kusinza mbadde omundi ogwayita nyanukula ekibuuzo ani agwanidde okubeeranga asinza ba ani agwaniddeouberana aaba omundi ogwayita twalaba nga bayibuli egamba nti buli mu kristaayo oba buli muntu yenna okuva mubuli ggwanga okuvamubuli kika okuva mu buli yumba okuva buli wantu wonna asobole okusinza katonda n'ebintu bye olwaleero ea i na nddaua era ani ayina okugaba era ani ayina okusinza bagagga oba n'abaavu baavu oba n'abagagga ŋenda kusoma bigambo bya mukama waffe ebigambo bino binsanyusa nnyo byanukula bulungi nnyo ono yesu yennyini yali atunula n'amaaso ge yesu yatula n'amaaso ge n'atunulie abantu ba mirundi ebiri njagala okwebaza katonda bayibuli egamba ntassola mu bantu abantu bonna basobola okumusinza abantu bonna basobola okumusaamu ekitiibwa olina omukisa osobola okusinza katonda n'ebintu byo oba oli mu lubu lw'abagagga oba oli mu lubu lw'abaavu osobola okusinza katonda n'ebintu byo kambasomere ebyafayo oku bulamu bwa mukama waffe n'ensonga eo 1agamba nti awo n'ayimusa amaaso n'alaba abagagga abaali basuula ebirabo byabwe mu gwanika lwe sose n'alaba namwandu omu omwavu ng'asule omwo ebitundu eby'e peesa bb n'agamba nti mazima mbagamba nti namwandu ono omwavu asudde mu bingi okusinga bonna kubanga abo bonna basuddemu kwebafikkiridde mu birabo naye oyo mu kwetaaga kwe asuddemu byonna by'ali nabyo bwe bulamu bwe bwonnanjagala okujjamu ebigambo bibiri yesu yali mu yeekalu n'alaba abantu nga bawaayo yalaba abantu aundi baali bawaayo agambye nti n'ayimusa amaaso n'alaba abagagga abaali basula ebirabo byabwe mu ana olwokubiri lutandise lugamba n'alaba nnamwandu omu omwanvu ng'asuule omwo ebitundu eby'e peesa bb0ri kino kitegeeza ki mukama waffe yalaba abagagga nga bawaayo n'abaavu nga bawaayo yesu kyamusanyusa okulaba abagagga nga baleeta obugagga bwabwe gy'ali ate mu ngeri y'emu n'agamba nti kambabuule temulaba abagagga bokka ngaebaleeta nennamwandu naye mumulabe naye ayina ky'aleese nga kitegeeza nti tuwandibadde tutera okuba nga tulowooza nti omuntu omugagga gwe tulowooza okubeera omugagga nti alina okuwaayo naye yesu ku nakuno yalaba abantu bamirundi ebiri era bombiriyabaaukrbombirii yabasanyukira tukikozesa nnyo oludda luno olusoka olusembayo naye yesu agambye yalaba abagagga nga bawaayo mu gwanika n'alaba n'abaavu nga kitegeeza okusinza katonda abagagga basobola okusinza katonda n'ebintu byabwe n'omwavu asobola okusinza katonda n'ebintu bye yesu bwe yeetegereza yalaba abantu bano bombiriri nga bawaayo nga katonda bw'abawadde omukisa omugagga gwandaba era naawe omwavu gwandaba eyerowooza okubeera omwavu naawe eyerowooza okubeera omugagga mukama akusuubira okukulaba ng'omussaamu ekitiibwa n'ebintu byo kubanga yesu eraba abagagga nga bawaayo yesu amanyi abagagga n'abaavu abamanyi naye bonna yeetaaga okusinzibwa kwabwe era bonna y'abawa omukisa mukama y'akuwadde omukisa ogukya kuyisa omwavu naye ayagala omu kseemu ekitiibwa mukama y'akuwadde omukisa ogukuyisa omugagga ayagala omu kiseemu ekitiibwa n'ebyo by'owaayo ffenna kitugwanidde okusinza katonda n'ebintu byaffe oba nga tuyitibwa nga tuli baavu oba nga tuli bagagga mumanyi ensonga lwaki tewali muntu agenda kusinziza katonda tosobola kugamba muntu nti gwegenda onsinzize mukama era tosobola kugamba muntu nti gwe genda ompeereyo omuntu takuweerayo eri katonda gweowaayo ekyo katonda kyakuwadde omuntu takusinziza katonda gweomusinza nsaba katonda akkubiriza omutima gwo akwagazise nga bw'oli bw'ba weyita mwavu osobola okusinza katonda gw omwavu oba weyita mugagga osobola okusinza katonda n'ebintu byo ani asinza katonda ani awaayi eri mukama omwavu awaayi eri mukama n'omugagga awaayi eri mukama mukama abampeera ennyo omukisa nga tweyongera mu lugendo lwaffe luno osinze mukama n'ebintu byo